wabula nga tebali waka tebanadda bali ku lubimbi firimu etandise n'agambye ensasagge gye tulaba ensasagge epiki eno ennyumba yeggudde yokka nga tebinnagenda wala ennyumba yeggudde piki si ya wano etandise okwefulumya yokka efirimu yiino katulabe firimu piki etandise okwefulumya yokka mu nnyumba nga teri alaba piki nedda mu lujja n'epaakinga teyakomaoko piki eno netandika okubula n'ekyuka nefuuka ejjambiya Medi kikye yabbye yeesombedde ki yali ebbanja laba piki yiiri laba yiiri eringa kiwujjo ky'erikopita efuuse kazuguzugu namunkanga efirimu yiino tuleese ensasagge eya firimu kale katulekere okutandika nate era tutandise bwe tutinate bwagenda ku YouTube ojazisangayo ku YouTube yigwe ojja kuteekamu yigwe wali osooka olabe firimu nate era yes want to Igwe Creative Management yesaawa okutandika Ghost Title nga bulijjo yesaawa okutandika Kingston Productions kireka nga bulijjo Igwe Creative Management nga bulijjo tugenze maaso ne firimu Ghost Title Uganda B Squared Film Productions nga bulijjo ebbanja ly'omusambwa firimu bwete bwetandise nnyini lugero n'okuluwandiika Igwe Creative Management bakafulumbya amaloboozi ndi bwalana ne munnaffe tobasubwana te bakitukoleddeko Yunusu Igwe nabanga akataddemu sente okutukako Kato David n'abeera ate omutestes mwattu producer w'okuntikko manya Yunusu Igwe yakasunsula n'okkawa obudde special editor ate ow'enjawulo w'ebbali Nasulu Yolamu tuli ku ntandikwa bazanye Wiriba muyambi w'omutesitesi tugenda maaso nayo Yunusu Igwe n'abamutesitesi ow'okuntikko firimu etandise nate tulina ekiddinga bulijjo tukatandise kakati oluvannyuma lw'okwejjukanya tukeera ku makya obudde bwakalasa mayanzi twasemba okulaba waiswa Beni nga y'omu ku bali mwe yasooka koona ey'okubiri naye tuli butoola tetumutumidde mwana tugenda mulaba efirimu etandise nate olina ekiddinga bulijjo akatandise ke kano twasemba okulaba akasattiro w'embaliga omubikira ennyina kasobola okuba nti asattira tugenda maaso bingi ebisinga tubyagala ku nsi kuno ng'ebyobugagga tubyagala naye oluusi abaganda batugamba kyoyagala tekijja gy'oli nabuzaana akwata banyolo tugenda maaso nateera abaganda batugamba nti kyoyagala tekijja gy'oli nabuzaana akwata banyolo kale naleka abaganda tugenda maaso tukatandise bwe tutyo olina ekiddinga bulijjo tugenda maaso nateera kale nno firimu ng'etandika twagala tugende maaso n'okulaba ebintu bino gye biraga nateera batugamba atamusuza ya mutende eggonyebwa naye katulabe tugenze maaso nate kale nayenga oludde nze nno mbadde nabavudde nako nazi kuno omwana omwate yavuganga ggaali onagidde ku ggaali nzerebyo mbadde mbivuddeko emirembe gya .com emirembe naye ate kali tekebulizaayo mama akuwadde sente zange zonna omwana ono yali atumiddwa maka gano okubaako byagenda maaso n'okuba nti aleeta kaali kasente akaali kasigala nga bw'omanya ebyakasente ennaku zino mugambe yeebalinnyo omunneebaliza munneebalize mugambe yasinga n'akukeeza sente muganda wange naye teyenkanika tugenda maaso nateera kaana kakyawulira abazadde omugambe eddagala lisunde bulungi nnyo munnange tugenda maaso nateera munnange ebintu byensi ennaku zino nga bwe tubiraba ebintu ebisinga ab'edda ndoza babitegeeranga oluusi balekanga engero n'okugereesa bintu bingi bye baatulekera kwe tuyinza okulabira ne tuyigirako nate era kyova olaba olumu bagamba nti masavu gaŋŋaŋa gasaala gakkakibira kati akasente kano nze yafumbira omusajja gw'esseesiga sijja bonaabona okusinga osimba layini eya bbanka leka nfune wente eyafumbirwa omusajja wa mumanyi yasalawo afune waateeka ssente mu bbanka eyiye eteryamulabye munnaffe obudde bwakalasa mayanzi waliwo atuuse tugenda maaso munnaffe yadduka gwe twalengera Medi ngadduka ekibambulira ekyagwa ku kyalo okitegeera ngadduka ekibambulira bannange adduse ekibambulira twalekanga kasegu afuuse kasegu ku kyalo
atuuse asobole okuba nti yeewala ebizibu. Naye omuganda n'akugamba nti obutiko bukonye ng'ate gamba simanyi mbuno mbw'ate mulonda ebijanjaalo. Butiko bukonye mbw'ate mulonda ebijanjaalo. Naye omugenyi yabuze mbu museneeko ey'embwa. Oba oliko ekikyamu kaakale katulabe kaakano. Osanga wandibaawo enkyukakyuka. Firimu etandise olina ekiddi nga bulijjo. Nateera. Munaffe ng'alinnyewo booda. Sajja kyeka piki yange eyoneseemu awo. Tolina mafuta? Piki baaginywedde bwendo. Mu budde bwono mwe bazannyira ate yeewala kyova olaba eriiso teriva waggulu kuba amanyi waliwo ebbanja nga lyakusasula oli omubanja abanja ajjanga kiwujo ky'erikopita ajjanga kazuguzugu namunkanga kyova olaba eriiso no terimuvambu engulu amagamaga tateredde bwatwala tateredde firimu etandise tugenda maaso nate owabooda n'anyonyogera okukyusa ku mbeera nga bw'omanyi tezifudde dda na lusoggo. Kianga mafuta gaweddemu. Egize. Muganda bwagambira egize. Nze mbadde manyi olugendo lumpi. Era wano si wano. Kumpi atayagala kusasula ziwera ziri awo. Akugambira wano tewali lugendo lwamu naawe. Tambulawo n'ebigere. Awasigadde kakyakale. Kati ataawo piki lwaki mbasa atambuze ebigere kuva gyenva. Zibadde waka. Sente nga zirina eri ate kati mbu nkusasulire wano. Ina musete zoyinamu zonna. Ng'omusajja otambula oli lukebe nti ate kati gwe olugendo lwaki ovuga piki etajjudde mafuta gw'omusajja omukulu. Oŋŋamba busajja bukulu wano. Kusangewo. Onoobanja. Ate nze nzijjewo. Naye ne figa esasula ogiraba. Mafuta genvuze gonna okuva eri yonna. Zompaayo. Mbubaako ky'oganja. Ate gwe sikulabanga. Ojja kunsasula olabika ombulamu bubuzi ezange ojja zisasula mukashi kati ojja kutegeera nti n'embizimba ng'ozisasudde ezange nze nkubuulira omanye ebbanga lye nkuvugidde kati koggwe esente ze nkusasula ziri waka kankyuse mu manja taata gw'olimanya ky'olimpa kuki ate konvuza olugendo ne sente sire zinakusasula gwengoddaawo kati ate n'ekirala bino bye nasookamu wagenda okubbanga amagi nga nze ziba enkoko zibiikaga enkoko njibba n'amagi gayo gonna kankulage nti okutuga mmanyi yamutuga yayiga okulwana bikonda akasuka naye ate obulago teyabujjuza bwe baasookerako oyo mmeri taseka omulaba si mwangu n'akamu yajja amazeeko nga muwogo anti wansi mmere wakati nku waggulu ziba nva tugenda maaso nate kino nga kika katulabe gye biraga amaze okutugowa booda neeza booda azisigaza mu nsawo bannanga oluusi bagamba enjogera mbi teyuza bulago singa waŋŋaŋa olubulago bujjudde enkindo tugenda maaso nate kati bino medi teyeeguya byonna byakoze tabyeguya wabula nga tuzzeeko eno oluvannyuma firimu etandika budde bwakalasa mayanzi gye yava zizzaayo emisango nga yakatuuka ku kyalo gyaddukidde naye azizzaayo emisango kati agenda kikola atya katulabe firimu tudda kubaagalana ababiri omukyala nga twakirabe teyeesiga mwami ku kya ssente era yafunye ebbanka waziteeka naye omwami yabadde yamulabye ebbanga lyewe bukyanga tubisimba emyezi ebiri tegiweze owa ekimanyi kyakadomola k'amazzi era okerabiddeyo omwami nga yawiziddolowize sente zo banka yagikaliza tabulwa nsonga gyassaawo eri mu ddiiro wembadde nkatadde ate akadomola k'amazzi baakerabidde zaddala bubi sisobola kulima nga tewa zokimanyi nsindika olubimbi nga nywedde amazzi kati kikyonkoze tutuuke nga wali eri wazaawaza bibyo nze naye nkolera ku mazzi nkubuulira kati kikyoyagala ogeza kati koggwe oyagala ogenda ono n'amazzi nkira ngenda genda ngale era mba nina okuddayo nga kimme kuno okwokuluntaza bwekuluntaza laba omuddo gwe tulina ate kati mbosooka ogenda eta amazzi naye gwe nkulaba kyabika oyagala genda mu tawuni zanya zaala ne banno maama w'abaana lwaki onnangiranga otyo zaala abeeranga mu zaala buli kadde buli lwe naasobyanga ng'okomyawo biri nga wali eri ebyo edda onogaleeta wano kumpi amazzi gambeere ku akiba wabula gwe kolekiza kusindikira olubimbi kangende nsooke ngende ndeeta amazzi era ngenda kusanga nga tonalutuusa nawa tolina gy'ogenda kuba ng'olimye lekaleka sigenda gira kandeeta amazzi gange olubimbi lutusange no munnayo ogenze naye ne kakutanda n'otakomaawo
ate ononkola ki nekakutala notakomawo togenda kugirya emmere olwaleero togenda gikombako muddo emmere ng'ogyeko emmere n'emmere bajja gimuma ndi buli kaseera tekaagala kulima kekampi kekatulwanga olugave konna kemuulamuula tekalina mulimu bano be bakyala akuvuma n'otandika owenyera omukazi watandikira okubikkulira ebyafaayo mu bayibuli n'akugamba mbusimanyi mu bayibuli ekyogera lunye mbusimanyi mbu obumpi buyamba yeekwese kati olangira otya bbaawo obumpi firimu ng'etandise eyo tuvuddeyo tukomyewo eruuyi eno ewa medi mulimu ebintu bye tukola ku nsi nga ne katonda yennyini gy'ali atunula ne yeewuunya mwatu si nti buli kisi kikolebwa ku nsi nti sitaani yakibaamu omukono amazima gali nti teri atudde ku nsi medi tatudde naye ne sitaani yennyini bwe twekwasa nti yatukemye naye yennyini tatudde lwaki buli kadde abeera awanjagira eyamuwa obuyinza buno nti abasajja baagala kunsalayo mulimu ebintu bye tukola nga ne sitaani yennyini alaba mwagala kudda mu kifo kye kukiwamba okugeza medi byakola ne sitaani ateeka okuba nga amwewuunya obeerawo nga ne sitaani akuwalana abantu obalabira mu makubo nga byakola byokka mwattu ng'ate mwogezi naye ng'ate bwadde ebbala teryamulaba ne sitaani amutya tugenda maaso nate tukola ebikolwa oluusi nga ne sitaani yennyini alaba twagala musalayo okutwala kifo kye teri atudde ku nsi kuno teri ali mirembe ennaku zino ebintu byakyuka firimu etandise medi ono bazanye wiriba foosi yoyo baaba oyo omulaba njolya kati asuubudde piki tasasudde za boda zimusigaddemu ate ne piki yiino emusigaddemu firimu yiino akwata akafaliso agattako ensawo ye tafunye piki ate bageze bagambe mbu bukyanga agenda ku kibuga yavaayo obuggo kizibu kyakumulangira mbu talina kye yeekoledde tugende maaso nateera atawulira mukama waago katawulira mukama waago munnange gegabika entembo katulabe ababyogera tebaali bakyamu tugenda maaso nate ono kanaluzaala omungo omuwulwa amulisa ku mmere kale katulabe gye biraga firimu yiino nagambye evuddemu emukenga bulijjo edduuka namba 8 omwaliro gw'okutano ku majestic gwasubula weeyune mwattu gyoba olaga bw'oba oba omuzannyi waazo munnaffe asobola okugatta ku kintu yigwe yinusu bw'ebanga ewedde gyeggwera osobola okumanya okola otya okusobola okubeegattako n'ozezannya naawe n'oba waalinnya nnyo baana bayoola ssente ennaku zino tugende maaso nateera ow'okukitimba gendayo girabireyo bw'ayagala ey'empeka ey'okulaba ate genda walimu emukenga bulijjo firimu etandise tugenda maaso nayo olina ekiddi katukatwalaganye kaakano teri alaba abange nze ŋŋenze oluusi bannange katulabe omanyi ebintu bino nga bigenze maaso omanyi bagamba ekibuzo tebakinoonyeza wamu ekisotto kisanga mu kinaabiro naye ono tazze kunoonya akawunti yali yagikyankalanyiza dde ey'omukyala nga yazirabye era kazi atubalabalako wano ssente bagala kunzimba mwaka edi tokkirizanga omukazi okuyitako nga gwoli naye wamuwasa omulabirire ate afundikire ng'akuzimbye mwaka kiki niba tokusapa nga bwomanyi abadde omanyi omuntu nga ayina kibbe ava kubba tabulwa bikolwa bye obiraba abeera yamaguka yeekangakanga kati nno oyinza olowooza okyaziza muntu waka kumbe sanamuli omusajja firimu etandise yatuuka ayita mwannyina kuba mwannyina wano we yafumbirwa kale katulabe wano mwannyina we yafumbirwa abeeno yenze kalibo bbo kiwaawo kya nfuddu myaka 2 kiwangadde yenze munnammwe yeefuula atuuka obutusi kumba ava kwetoloola mmanju ono bwaba omuyaya ate nnyinimu mukulu ppya waaye mbadde sikusuubira kale ono kabulindiridde nga nkonge yakukoowa etekkuba magendo amadda togiwona mwabula mubuze owaayo ozze okwate nedda tusooke tuyingize ensi nzibu nzize nkwataganye naye tusooke tuyingize sooka oggulewaawo naye nga bw'omanyi ekintu ekibbe omanyi bagamba akatali kabba eggumba osuula mu mulyango
abaganda bakitugamba ekyo naye banna amagamaga amaaso gamulimbwa engula amagamaga amaaso gamulimbwa engula kuba nnyinimu amanyi oli abangi engula janga kiwujjo ky'erikopita gwe balese ku lubimbi akyali umusajja atakomawo kiki nga bw'omanyi okwekwasakwasa kale tugenda maaso nateera kale tugenda maaso nateera mukazi watwalima naye si mumativu ate bamala dduku ajjanga bombiriri bulijjo kati omwami ate yajja n'emboozi kuula amalungi ajja agitereddeko omuko enkumi okukyagitegeera mwannyinaze katulakita linnya likyakuliko ngamba kanzige mbalabeka ate nalaba nfa nga abantu bange sibalabyeko era kufava kugenda ewaka mukoddomi wange nandibadde mulaba ntya mbabutaddako mbadde nja musubwa olulabye ku muko akadomola k'amazzi sikajjukidde era omulabye esawo ne linzitako nzaawa kamutwalire manyi bagamba batta embwa amafumbi ne gayinaayina bamuwonyeza okulima bane mulwebala gaffe gamba ndwebale ate kati otusanzeeko bameka mwebale kuuma kibanja aswaza oyo nebikuze ate era wano mukoola binyeebwa ndaba muli mugundi nalwongerayo ate okulima kaze oga nti tugende kumufumbira kakyayi okulima kujulidde nate muko okulima kujulidde gwe ate tonywe kyayi omuddo tegukoma bannange agaffe eno mugyebale ne munumya omutima ndyoyo Kampala sibalaba tuli awo tubonaabona tulowooza kuba ewaffe tetubalaba ate nammwe temutulambulako ffe katweveemu byebigere bino kwe kujja tubalambuleko wabula nga tebali waka tebanadda bali ku lubimbi firimu etandise n'agambye ensasagge gye tulaba ensasagge epiki eno ennyumba yeggudde yokka nga tebinnagenda wala ennyumba yeggudde piki si ya wano etandise okwefulumya yokka efirimu yiino katulabe firimu piki etandise okwefulumya yokka mu nnyumba nga teri alaba piki nedda mu lujja n'epaakinga teyakomaoko piki eno netandika okubula n'ekyuka nefuuka ejjambiya medde ki kye yabbye yeesombedde ki yali ebbanja laba piki yiiri laba yiiri eringa kiwujjo ky'erikopita efuuse kazuguzugu namunkanga efirimu yiino ekitundu mwebale kikuuma kitundu kyo tekikuuma abantu ono nga wakyuse nentunulira ogwo omuti kenalekanga akati kati bwe kati ate munyumya ono akasuka emboozi n'ogamba mwana wa mama afumita emboozi olaba akalokoka tetwaleka tulinyirako afumita emboozi n'okkiriza kenyini kagezi kira nayo gone gubeera eri ewaffe gye tubadde abasalamala banyumira okusala abantu bamwe bayitiridde okwagala ssente anti wulira okuma butonde bwansi kyalo gye nava kyabasalamala okulima tebaagala okugjako okusalamala banaganye emiti bagisala ne babula egimalayo omuwafu ogulaba ogwo bwe gukuze osobola okugugula gwonna oba osobola okuzeekubira n'otunda mulejjalejja esanyisa okulaba kale mwebale kuuma kitundu ekitolo tukikuumye ekyenkulaakulana muko nsanyusa okulaba bw'obaddeeyo ng'agamba waayi ayi munnayi n'amala bano bagamba ge bayita amaddu g'edde ng'ofuuwa bw'okomba mazima mbuza obulamu obubi amaddu g'edde ng'ofuuwa bw'okomba atatuuse embabe tebubadde bubi amanyi kyawedde dda ennyumba batudde oli agiggudde tubaddamu bwakutoba kati tetukyatoba tuyiriba buyiribi we nava kuno nentambula neŋŋenda eyo muli ku kyeyo tukola kibuga nayita mbuyisi wulira nno nayita mbuyisi neŋŋenda eyo mu kyalo ayagala kumwekwasa mbu yagenda mu kibuga sente zaagaana temutugamba nti nno mbadde ku kibuga yali masuuli teyunga wala kyeyo irayo
Manyiyo nali ntuuse nali kati eyo gyotomanyi gye mbadde neeyiyanga omusajja nga bw'obimanyi nguzeeguza obupolotipoloti awo nguzeeguza abantu tambula era bumaze ne bwonooneka bizinensi era nga bw'omanyi fitina ati omuntu okuwangula ensi eno simanyi oba omuntu awummula fitina zaafuuka efitina abantu bazimba obusajja ku mitima n'ogamba afuna ddi akakazi nafuna awo akantu osanga bwe bwekisa eŋŋamba kankolerewo obuntu bwange mpange enava eno ng'eryange wali obimanyi enkulaakulana ye etandika bulungi naye eggwa bubi ekewo obuntu bwange awo neeyiye ŋamba mubuuze bizinensi ki wuliriza kafo lyali ttaka kale nga nina bwenkolerako akafumbu ate ettaka omusajja nga ŋŋamba lwaki opangisa poloti n'akapoloti weeguli tabigatta kiba kirungi kitegeera mbu mpono tabyawula obimanyi wafuna busente wange awo nange awo nkozeyo obukadde bwange malamu omaanyi era nga omutwe gunnuma muzeeguza omusajja ate teyanneefuulira ate kiki tewagulawo nagulawo era nga bwe nkugambye nagulawo emboozi empange tebula ebintu by'amataka ajja ne yeefuula ebivuga wadde sente zange obumiliyoni bwange mbumuwadde omusajja yeefuula badde mu kyalo eno wala obuntu bwendeesewewe nti bwolabye ako akapiki ako kemulaba ako kempaakinze yeko kataddewa kagimunawoleka enyumba agirese yasamiridde bwe lindako muko newebuza ak'omunaku ke kazikiza omuliro ak'omubbi ke kazikiza omuliro kenna akabba ke bategudde lindako nze wannalese waggule nzijidde ku piki piki naabwe muleke nammwe mugira nju akapaakinga piki wano nammwe muleke muyina abantu ku kyalo kulobe butamanyi piki emezedde ebigere kijja kiti waliwo yagala piki tagirabako ate kijja kityokuba mwannyinaze nammwe mulimba ak'omubbi omupya ke kazikiza omuliro kenna akabba era ke bategudde bannange kiki ekigenda maaso kumbe piki yeeri piki yeeri firimu egenda maaso nagambye firimu eno katugirabe tewali kyakola nagambye kino kiwujjo kazuguzugu namunkange yabadde piki nedda bweyina okuba kumbe ebintu byakola bino waliwo amulondoola atambulira ku munnaffe Medi bw'aba muloga alina waatudde ng'amulaba Medi emisango gy'agezaako okuziika buli kikolobero kyakola waliwo agezaako kizuukiza omuntu gwe baakatuga jjojjuuzi bbanga aside n'entayi teyasala bamuzza engulu firimu etandise kati gwe baatuze kaseegu afuuse kaseegu nagambye ebbanja likyaliwo terinasasulwa mwegendereze bye mukola mwatu mwegendereze bye mukola gwe baatuze agenda ogira ati azza engulu ekintu kino kiyingiddemu kaseegu kaakati awo bannange nagambye gano maddugadde ng'ofuuwa bw'okomba azaala abalalu y'abamanya lumonde ababe abasiba ku muguwa firimu yiino kale zino zeesenyedde kuno kwesenyera kwennyini bannange kale bino gye biraga gye sinnamanya naye nga bizibu ddala anti batugamba ekyasooka kyekikulu okimanyi tekyasooka kyekikulu akakowekowe kakulira ate ekirevu okitegeera ayayayayayayaya abamu bagamba mbukwata n'owaayo ng'owaayo ng'atafaayo nga yasikira bisikire kale katulabe piki ino bagiziza weeyina okubeera kuno kwonna ekintu kya Medi kyalimu okubonaabona kwaliko kuliko basiponsa ebizibu ebiriko basiponsa siponsa ali omu bwati nga ye mufu oli kaseegu mulimu ebizibu ebitemba omuntu ng'olaba buli kadde bimuteega kumba ayina we yazza omusango naye ono kaje bagazadde kaliira firimu etandise ebizibu bya Medi biriko asasulira nakugambye ebizibu biriko siponsa tugenda maaso ne firimu etandise kaseegu ekitundu ekyokubiri mwattu katulabe gye biraga tugenda maaso ne firimu evuddemu emukenga bulijjo piki yiri gwe baatuze wuno agituddeko agikakkalabya gwe baatuze naafa naye nali mu nsonga za Medi ye muntu musobozi wa busobozi
abantu bakusobera omuntu akola ekintu ennaku zino n'afundikira nga onoyebuuza afunyeemu ki ennyo osanga omuntu aloga munne ennaku zino n'aloga munne naye ng'ate naye tagenze mu maaso naye emirembe gya dotcom gyawula ebintu nti abantu ebyenfuna byabamalamu buli muntu akola kyakola ayagala afunemu ebintu byakyuka nze gye mbeera ku byalo eyo ndaba ebintu muntu agenda n'agula amayembe ge naye nga siga akutta abantu tebakyagalogesa abantu tebakyagasindika kutta abantu bebawalana nyina we mmanyi ng'oli yagula amayembe ge gakozeeko naye ng'olwedde ge gavuga booda ewaka ge gamuyambako okukola emirimu gatwala abaana ku masomero kati naawe owanga ofunye omuvubuka oli muto ofunye sente zo lwaki tozikolamu ebikugasa sente zikolamu ebikugasa mvubuka owulira nga anyumya kati emboozi ng'owulira ezitowa n'akugamba waaye nafunyeyo obukadde bwange nga buno naye nabuguzemu ebyawongo kati neema nga nzimbye amayumba gange ebyawongo bye bijja okubanja wooguza ebiteega byo mpangisa nalawo kusasula omugambirawo n'omugamba gwe bwe ziruddeyo ez'obupangisa bw'olaba omwana abimba ejjovu teweewuunya kuno kuliko ababanja okusinga ate oteeka ssente mu bali abagenda okukola ki okubanjiza ez'obupangisa sente ze mubamukoze z'enkulaakulana muzigulemu ebyawongo mu biteekaawo bibayambeko ku mirimu egy'enjawulo okitegeera bikukwanira tibannange laba siponsa laba asasulira laba omuzimu gwa kaseegu tugenda maaso ebbanja ly'omuzimu bbanja lya musambwa kaakati katulabe abeeno tugenda maaso nate wanyinazewo Walo. nga bw'omanyi oli awo abantu abeerawo ng'ayina ababe mpola mpola kyalo kyalumbiddwa ddala amajjankunene gennyini ng'enswega oba ennyonyi gaba majjankunene Sokulaba. Nange mbadde siwulira. Era mpulidde kugwako biri oba gubadde gwako nasimanyi. mukyala wange ali Akomawo. akati nga munange nange ekindeese ebigere bino byolaba mbadde ndyawo nga medi atuuse ebigere bino ekikuleese ki medi nana ebigere bino gye mbadde mbeera ono bw'awulira medi yeesika mbasimanyi ne balinzibako yagula ettaka ne balibba piki obwana bwano bukaba ng'ebiteega Ekyamukomezaawo kiki? nakugamba ki ngaettaka mbe simanyi baali mubbyeko simanyi balina ettaka ne bali kumpanya ne bali mubbako Nawe leka. tugenda maaso Ku medi ebintu bye yatukola omukkiriza otya najja n'abeerewo. omuntu gw'omanyi omuzi w'emisango kati nze nandi mugobe mugobe anti oli wakika Bawo bw'anaabikubuuza. bayita bwoya bawo bw'anaakubuuza onoogamba ki wedde naye omusajja yensobola munnyonnyola kubanga mbadde sobola kudda ku medi mugobaganye omanyi gwe bayita kasobeza kasobeza yono kasobeza yennyini banaye kasobeza eba nebaza ya mwavu anti omuwa era nawoza mwana wange onnanze eki ayayaya akaaba omuwa tabikoze bityamu naye oyo ali kuyamba ate naakaaba ate omusanga akaaba enva mwagala nnyo okufumba kati neewuunya supu abaamala baakuyina mba nkuyiseeko nyo bootuwa supu awera Womi naye era nafumbyewo butono. yafumbyewo enva mbu kabeere katini nga kawooma yakoweza okuwugamu obuwuzi okakasa ecupu esepiki ekaze omanyi edda twabeerangawo ku nzijuliro oli nagamba kati genda mu kidomola abamalawo enva supu mumusange mu kidomola tuba tuli awo n'amugamba medi yakumi mukyala we kati mukyala wo nebikolobero medi bye yamutuusaako medi yakomyewo yadduka ku kyalo kuno ngaziza ebikolobero nange nzizaako mugamba nzi tewesembereza muntu wabiki namugamba omwana wanyina zekifena tuli baana banyina tugenda maaso ne firimu yaffe eno tugenda maaso Tebane sisuubira nisobola nkyasobola okutunula ku muganda waffe. kyeyakola omukyala ono mukyala yakyemanyidde yamulekako enkovu etalabika Byeyakola byonna nasalawo akomewo ku kibono kye. yalekera ono enkovu etalabika nagamba eno kasobeza nebaza ya mwavu akaaba muwe ate olumuwambu ate lunanze eki Owayo badde omanyi nabivaako. nga enkovu tebagirekera ggwe Kiki eyankola kinyinza okumala gavaako? otyo ate mulimu ebintu ebiruma abakazi
manyi balubuuliza amazzi nga luli ku muddo lugaaya. Wabanya bakute yaye uyo aya omuvubuka alimu emize mwannyina zono sibitegeera mpulidde emiranga. Annaye kamala okugendayo ndabe omanyi amaguka alinga agabbi abantu. Mukali ali yebase twebase mukota banga yanegezezzaamu okuntema. musawe mwali mufunya ku kintu kyonna ekyefaananyiza ebituufu ebizibu. Mwali mufunyewo ku ngeri y'ebiteega wano ebifaanana ng'ebiteega. Mumanyi ku nabingi mwali mumulabyeko wano. Kirabika musujja. Oba kuba nalidde emmere n'enzikutanya oba musujja simanyi. Ate ayina mize giwawamuka. Ensi eno ekyusa abantu omuntu gwe wali omanyi nadda n'emize mirala kati ate ono amaaso gamuli olaba tegamuva waggulumbire. Naye emmandu egoba ono simanyi oba eneemuleka kuba erabika yeyina omukisa ate batugamba ow'omukisa nkukunyi esanga bwalire nga yeebikka. Kiki ate nkugamba eki yeeyogezayogeza ebintu gwe totawaana. Muveeko tugenda maaso nateera ne firimu. Kuno nno bannange aha kuno kwe bayita okukekkera muko omugoma kwatandika mbu leero weewanga agireese n'amayembe gaayo kukekkera kwennyini. Ayayaya atambula yeekengera kafuba kamulinga ettaali yoyo kwakibba baaba naye ebizibu biri kuono kati agenda asowottoka agenda atunula ng'ente eddukana. Bintu ebyesi byebiri. Muvubuka mwata akyali muto naye ate mwattu era agenda akyuka yenna agenda yeesika takyategeerekeka. Abadde wa bigambo jjo we yajjidde naye kati byesaze tetumanyi kiki ekivuddeko embeera eno. Uno omumwa agusongodde. Wesimisa agundi yaterera basala kacyano ogezo kimugamba ono olaye bw'ataakuyoole. Akeera ku makya kwata ku mutwe ng'endiga etenda enkuba. N'atamanya nti alina n'emisango gye yazza ku kyalo ate nga byategeerekese dda nti alina okusasula. Abamubanja bangi tebayinza muwa mirembe. Effirimu yino mwemuke gyevudde olina ekidinga bulijjo. Katukalabe ewa mwannyina gyaddukidde kati mwannyina kwe kujja amalagire tumale okkaliza akawunti. Naye nga abaddukanya banka ya wano banka ekuyita mu mugongo. Ekitongole ekikwasaganya ebya banka kikalabalaba kyensimbi naye ono omutwe ogumusongodde ogumulinga ekiyumba ky'embizzi. Naye nedda teyabaddewo nga nzitereka nze nakebedde obubi katulabe. Ebya ssente bizibu oddayo okebere. Waliwo yagiyitanga ethiringi ng'atereetha n'olugalo ng'agibala n'amala n'agikuba akiba. Kale ennusu yagenda wala. Tugende maaso ne firimu olina ekidinga bulijjo. Tulaba firimu eno naye katulabe gye biraga. Tuziraba nga twongera okuyiga n'okwekkaanya eby'ensi eno. Katulabe. Tuutuli kafirimu kavuddemu emukenga bulijjo. Naawe ayagala obbuzanya ab'okwekwata abatuufu yigwe naye abanoonya abaagala okukola erinnya. Kale tugenda maaso nate ng'asooka agendako ewa mwannyina mpola. Tugenda maaso oli dayi hadi oli otya ozimwe tulioyo muregwe tolimye nalinnagenyaga nsooka embugumyeko okenzikirire anti nno munaye nange nina byenjagala kulaba munyinaze. Mwannyinaze yamuleese okulaba. Mwannyina omulungi ayokedde mu nnimiro
tireko Tomuyisiŋŋanyiza nti nedda. Obwana ekimu. walinga ku lusalosalo. Kati okumpi nja kugenda. Tugenda maaso nateera. Kale. Amajja nkunene enswa kugoba ennyonyi. Anyakeera. Omwanguyira. Oli Medi bamuyita tugaya macupa ng'ate oleeta ndeku talina kyatabba okuggyako nga tekirina mugaso. Medi yakomyewo. Kati bamufuuye ajja amawulire aga Medi okudda naye Medi amuyinako akakuku. Ne bagamba gundi muyinako embwa. Ono tamuyinako mbwa muyinako nva nnyimpi ng'ate ensiike. Amukiriza okubeera naye. Tamuyinako mbwa muyinako biyindo. Omugamba nzito wesembereza omuntu w'epiki. Bino byabaddewo jjo. Twabadde ku lujjuliro nga tunyumya. Omwana wa nnyina biki ffenna tuli baana ba nnyina. N'abijjukira. Naye bwe tujjukira ennyo okuba akafaananyi Medi empisa ze yakulaga. Medi empisa ze yayolesa zokka teziyinza kusonyi. Medi kati ono bamuzze mu kiwundu. Kaawulidde Medi nti yakomyewo ku kyala nga ne twali twamwerabira. Kekyawuliddwa nti Medi kati Medi wonna waali. Mbutuufu entula gy'atudde gye bayite nti Tibbwa kabootongoza atuula ku mumwa. Wonna waali atudde nti Tibbwa kabootongoza atuula ku mumwa. Kale katulabe. Kuno omukyala tateredde naye asitunkana ng'omugenyi atakoze eki. Atakkuse nti ne bagundika ngende mbayite. Kambalabire ddala. Naye yalabira nti mwattu abasajja busa bwa mbogo. Bukala kungulu kumbe munda. No, tugenda maaso. Oyo Medi tasemba nakyo. Kati yennyise. Talaba future mbi yakakola. Alabanga naba ku kitongo. Maaso gamuli mu waggulu. Yekkanya kyalo. Waliwo kuwona nga yagala mupiira. Kakati ebyemipiira nze si byendika ebyo nkedde tuula wano lwaki ombuuza ab'emipiira. Ozi ngambadde mu ndeeyo naye era nandi mawulidde nga. Tammuka. Kale. Omanyi talina waakulaga. Asooke kubbeeko ne kinkolooza. Wuliriza. Byamusobedde dda. Kale omanyi ebbanga ddene bagenda siriwo bintu bingi bikyuse. Kyalo kuno abadde taliiko ebbanga. Naye mu bintu ebikyuse ng'ono yafuna ku lubuto. Aluwa yenna. Ono mukyala kadduwa. Nze sikyayimanyi bifa wa. Muli alowooza oba kye yazza waliwo omukazi kye yamukola. Imbanzi ne kaddu twayawula. Kye bazikwasa. Ate engeri gye bakwatamu ka kaddu yandiba oba yafuna olubuto. N'engeri oli gyali muganda wange naliko omukyala tazaala. Naye ebyo by'okuzaala yabimanya. Tebubi naye. Nja kulimba simanyi oba. Naye bannaaye. Kale. Gino gy'emyungu emiwagiikirize. Emyungu emiwagiikirize. Jassa. Entamu. Nkotogenze wala. Sigenze wala. Omanyi okwasa entamu? Nzija. Kanzije. Ono waatudde. Naye wano waali tewali kyakkola waalina okubeera kubanga n'ekibaawo kimala. Kibaawo kimala. Ekyenyi ky'omulungi munange kimala ennyonta. Talina waakulaga. Bannange teri kibinga mukazi gwogwogwo. Omukazi yenna ate takutte akaso talumbye omuntu. Talengedde ono gy'ava nga ate naye gy'alaga talidde kava. Ebbanja erikyasinze ku nsi obuteerabirwa ye mukazi omukwabule. Ebbanja eriterabirwa ku nsi kuno ye mukyala omukwabule. Teri kiruma bakyala ng'ekyo. Ate n'ekisinga obbaluma kwe butaddeyo gwakubiri kwongera okukola ki? Mugyebale. Omukazi ono ayina akaso agenze kutta muntu. Tugenda maaso nate. Katulabe gye biraga. Kuno kasobeza ng'owekiwalata atudde mu mulyango nga bali Medi ayina ekitangaaza ayina lubaale wa mulengerera ewala ku ky'emisango gy'azza gyokka.
tayinza butalengera bwala abadde ataddeko manyira dda zoono bwe zimuyambye. Ani akusesa? Bwe namukwata ogumolo namuyitako nnyo. Bantu nga balina ettima. Why? Bwe namukwata ogumolo namuyitako nnyo. Alabanga nze yamuzimba mwaka edi. Asimye za bupangisa nti saasasula. Eka teri bantu. Teri muntu waka. Waka teri muntu waka. Emyungu emiwagiikiriza gyasentamu. Katulabe. Omukyalo ono kyabaze omanyi Medi bwamunda wali amulengera naye yandyagadde okukakasa. Gino giwunye kwenkana omwatta naweza na wiiki ku kyalo kuno bukyangajjako. Olowooza ennaku ebbiri zaaweze. Naye jjo gyerudde egimunoonya emiwunyo. Naye kennyini atambulanga miwunyo kaakati omulaba. Asoba nga agenda okukwata ente. Omulabye. Oyo. Talina wakusula wala naye kati yandibadde yasimbudde ate ne piki yiyo lwakuba bajyanudde. Kati kansibe mu nju bwe balimanya kye balimpa. Bwe balidde ewaka nja bagamba mbadde nkuuma nju. Olowooza na agenze kusiiba mu nju. Bannange. Anti bagamba kyabangi kironda nawalubwa. Kirondawo nawalubwa. Kaakati ono aba agenda n'agamba ye alina bye neerabidde kansooke nzireyo eka. Kansooke nzireyo ewaka mpola mpola. Kwe kusala waddeyo ewaka. Kumba omuka Sebota anje. Giwunye. Nakumazambi. Kwenyo. Ani apolisi. Kikyo kimye kiwano nonyo okunnemesawo okubeera. Kubintu byonna bye wankola kisajja ggwe. Wasazeewo okubeera ku kyalo kino. Kibannayo abantu muli bazibu kati. Kubye nakola bagambye nti naloddamu gwali gumu bwe guti bagambye naddamu emirundi mingi lwaki ogamba bingi bye nakola. Nze ndi wano ndi kubyange otandika okumbeza oba okumalako emirembe. Akubuulye ekyofuula bangane ne bwe nabadde nkwata ekkubo okujja ku kyalo kino. Saze eyo wammwe. Nze siri mubisi ne balumbako. Nangira. Nnemerako tandika okunnemesa wensula. Olaba essefuliya gyampa? Okirengera? Nafuuka muntu mulungi. Ne kujjayo wammwe munnaye. Sina balumbako. Nakyuka bambi. Kiringa bagamba nti mute Katonda ate n'omulumba mu kyakyo oba otegeera nnyo. Oba musiru. Kalizaako. Kati n'ebisiwaze. Olwo neekazizza nnyo. Omukazi alina akambe. Madamu Jo. Ono wajjira. Kansa bisukula. Nange okulabako si. Omukazi akimye eddookooli. Kulabako ku mulamu. Kaze n'akaso. Era taliiwo yagenze ddere yambuzi. Omukazi gw'okutta ogumu n'otakomawo gwakubiri oba ayambukidde wali mulengedde. Kindo yizo musa. Omukazi mukambwe nnyo. Gwe. Anji? Ekirungi era munnaye n'okumawo n'obukizi. Onyambye nnyo okudda bwe balina bye weerabidde gwasinga. Ono wana gwa kasoni n'ebbanja lyo. Yambuka ali gw'onoonya. Ali eri akkiridde wali ekyengulu. Bamugamba birala bamubanja ate abuzaabuza yakutundula. Omukazi wano watuuse wano. Bintu ayagala bimalira mbwambe piki bagibbye wenaabe naye. Naye ebizibu nabyo tebimanya nnyumba mbi. Sikulimba Medi byandimulese. Medi byandimulese. Kale tugenda maaso ne firimu katulabe gye biraga. Katulabe gye biraga. Omanyi batugamba kifundikwa kiri nsabira talya bwami. Naye bannange omukyala abadde agezezzaako akyekwatiremu. Baganda bagamba kifundikwa kiri nsabira talya bwami n'asalawo yeesitukire. Tugenda maaso nate.
tugenda maaso nate. Omanyi bino tebeetaaga kwekwasa abadde asaze waakyo emalire. Kuno tekwetaaga kuba kukekkera nga simanyi afumba obutooka obutombwe ewaffe twalyanga simanyi gabisiisa. Mayagano kuba kukekkera kwennyini ng'afumba obutooka obuto bwe waffe twalyanga gabisiisa. Nzija. Abagira olagawa batuze emabega. ogenda soka kunjesiza ku nkono nga nfumba. Najja Batujjukiza kuba mukozi wano. teyalina njogera n'akamu. Njaza asanga nkomyewo. Okumugambako okwasa enku yayinanga ziddiiruze nga tomugamba jjakukola waka. Entumbwe zimulinga enkokola zonna olaba mu nga yasiba entumbwe emusajja yali mupambanyi. Yalinga bw'atyo omukazi bino nga byamutuukako ng'akulabako awo bakulimba tebakulyanga ekinusu buli kadde kyabalowooza kusasula. Nolwekyo abakwata abaana b'abandi tubasaba busabi muddengayo ogwokubiri mukendeeze obusungu. Kale Medi n'amanya omulabe nti amuli kumpi najja naye amubaze amwesooke. Nindako n'alya kava. Kumbe omukazi alinga alengedde omuntu. Nonno okusitunkana ng'omugenyi atakusembule bagundikange ne mbayite mbalabire ddala. N'agambye basajja busa bwa mbogo bukala kungulu naye nga munda bukyali bubisi. Medi basajja busa bwa mbogo. Medi busa bwa mbogo emize gye tegyebulizaayo. Nakati era alina kaabala. Omukazi najja yeegereza ekigenda maaso. Firimu egenda maaso tuli ku pati akubiri. Ndabika ndabye bubi. Kumbe abaddewo. Abaddewo. Tugenda maaso nate. Gyebaleko. Kale akulagiridde olujengi. Nsoosa waake mukyala yaŋŋambye nti oli eno mbumwanyi. Kwe kujja basooke boogereyogeremu mpola mpola. Gw'ogukwasaganyizza. Muli mutyalo n'omuntu wammwe. Wayi ndinda ku bindeese ebinkeezezza wano. Ate leero yakoze. Mbadde ndi awo obusente bwange mbukebera we nabwanise waggulu. Kati yajja nga bw'omanyi omukyala abuuliremu annyina ebizibu by'ayitamu mu bufumbo. Siziraba. Teri kiruma nga ssente za kikazi. Tekiterera mpaka nga kizifunye. Esibako omubbi. Omubbi asi mubbi. Kati ate engeri gy'alina obuzibu ngeri gy'amuyinako engeri y'embwa. Kuluno Medi gwe baakiteekako. kubanga wenyambira nti Medi teyabaddewo. Teyabaddewo. Kati osuubira ani yazitutte? Ente akasente kikazi kikibanja. Kale lwakubanga kikyabanja akasente kaakyo. kirina kwogera ku musajja naye nga nze ku lwange muli mpuliranga mwami gwe nafumbira ono yandibanga yayingiramu ogulumirirwa omuntu wa wansi naddala ng'olinamu ejjamba. manya kubanga wenyambira nti bawalabika lumirirwa yabaddewo. ayinamu ejjamba nga yandiba yazeetise kuba naterese na banki ze nga Medi tannajja. Sobola otakula buli wamu. Omuntu ng'amuwa bitalina bw'atakula oyo gwandiba yatakudde n'atakuliramu ne banka yo. Zikebera nazijjayo gye nazitadde. Obuuza laba nanyumiza gwakoowa. Oli anoonya buli kinsi. Kyonna kyatwala. Newaata ng'oli abba n'evvuna ebisiimula abibba omuntu nga mubbi talina kyatabba ate kyalaba. Bindeese mpuliyo wakiri. Kyatwala kati sooka onsika omukono. Dawusi. Nga mwannyina munnange tulabe kuba kati nsigadde seke. Mpaayo ettaano wakiri kubanga. Sijja kulimba naye ng'ekituufu. W'ogenza okujjira gw'obaanya nno twakava mu korona ate tukimulimu era magulu gakyali mu korona agakutte. Yamukaawo ne tugira. Nsalaako gye bujjako. Sirinaawo. N'akuyiyiza naye kati. Osanze ndi mu kumaliza gya sikuteeka kuno. Tekiri bulungi n'akamu. Osanze nina bye nkola. Maliriza tugenda. Tugenda maaso nateera. Oyo omulenzi. Omanyi. Kiki gye wajja naye yali efaanana etya? Gye wagamba gye wajja naye. Medi ng'ali wano. Anga mbadde ndi mufe. Ffenna ali akakota. Waliyo piki gye. Bamusanze kakota. Kado n'agamba babakula piki mu lusuku. Okakasa. Olabye bulungi gwe. Wali wagireseeyo. Mpakina mu lusuku lwange. Ate paakingi eri mu nsuku gye nnimira. Eri awo. Okakasa.
va mu lwali tondeeta emisinde nondesaba akakota kaffene kange tugende njirabe. Atambula amaga Medi entambula ye bannange tayinza kubanga si mubbi. Piki bagipaakirize omanyaka yebwa weebuuza piki agireete wano gye yayingiza mu nnyumba emisagwaka okimanyi nti yeyo okimanyi nti eriko n'omutto okimanyi nti namba okimanyi nti eno piki yennyini nze mbadde manyi olimba banga ese wano ayina wabeera zandiba empalana z'abantu okutuliisa enve ennyimpi okutuliisa okuwayiza ino okutuliisa enve ennyimpi okimanyi nti piki eriko n'empiira okimanyi n'ettanka omuli amafuta okimanyi nti piki oyinza gireka ono n'agikulekedde Katonda ayinza okuba nga akedde eggemulira. Teweewunya asimbye etooke n'okungula piki kaakati kiba kibi nti piki yaddala tonsuula kwa mpola ekere lumu wakajindekera n'akagikulula lwaki tosobola okusimba amatooke okungula piki. Okimanyi nti piki yaddala eno gy'olaba piki namba n'okutambula etambula ena n'emipiira. Okimanyi nti piki yennyini eno nze mbadde manyi osaaga oli amanyi lwali lw'abantu nze manyi obadde manyi mbu oli mu lwali lwa pangisi kumbe si bwe guli. Okimanyi piki yennyini epiki ne tugireeta mu lujja twabadde mu kyokubiri awo wano we twabadde kati twongera bwongezi tukwongerayo okulaba kiki ekyaddiridde. Tugenda maaso nate olina ekidinga bulijjo kulaba firimu eyawano evuddemu emuke ogiwulira baba ogiwulira eyo omukko ogiwulira omusinde gwe kumbe media firimu yino omusajja tandika Medi yakolera Medi yesombolera kalimu obuuka ebbanja lifuuse ebbanja. Yes kale tugenda maaso natera ebbanja ly'omusambwa twagala okulaba ebbanja twasembye basasuddeko kati nene tebannasasula wadde n'akamu. Kakati awo nsaasidde Medi musajja wattu musaasidde firimu egenda maaso Igwe Creative Management Group n'ekidinga bulijjo tugenda maaso ne firimu. Ekitundu ekyokusatu tukitandise nateera kiki ekiddako bibuuzo ne ansa ziri mu kulaba. Laba bulabi ansa ozifunire mu kulaba. Genda ku Majestic wojja okusanga firimu gwasuubula naawe nateera agula akamu. Kingston Productions ekireka nagambye gwayagala okuzanya firimu begatteko Igwe Creative Management Group Ghost Title nga bulijjo tugera maaso nateera tutandika butandisi saagala asitunkana ng'omugenyi atakusembu ne bagundika ngende mbalabire ddala. Ebbanja ly'omusambwa Kasegwe ekyokusatu Yunusu Igwe nnyini lugero tugera maaso nateera ebifo na byonna wonna Igwe ndi wala na Ronald ne Senoga tugera maaso nateera producer nabanga Igwe Yunusu Kato David executive producer nate Yunusu Igwe nga bulijjo mu firimu etandise nateera okugisunsula n'ogiwa obudde editor Nusulo Nasulu Yoramu bazanye wiriba nateera n'abako director nayambako tumutestesi omutestesi w'okuntiko nabeeramu naffe Igwe Yunuswe oba Igwe Yunusu bazanye wiriba muzanye. Kale wayiswa Ben yoli nyini mukyala ndowooza wayiswa Ben tobuuza mulala nja kujjayo komulabye ena kujjalayo weggulu kale kaakati twasemba ku mboozi eyo tusooka kulagako katono nnyo ebimu ku bibadde mu katundu ak'okubiri katono nnyo kuba kwejjukanya katono nnyo ebibadde mu kitundu ekyokubiri kino tutandise kyakusatu tutandise ekyokusatu bannange saagala nfukira kasobeza nga wakiwala tatudde mu mulyango nga balya tuula butuuzi laba firimu nakugambye tugenda maaso nateera
tutandika butandisi saagala akekkera ng'afumba obutooka obuto mbwa nti ne waffe twalyanga gabisiisa tetwekwasa firimu katugirabe tugenda maaso nateera firimu tugiina butoola tugituddeko tuli ku yo nti tibbwa nga kabootongoza atula ku mumwa akati nfunirayo ku mazzi nsooka enyweko mwami ali wano kyava asabye kutuzzi mpolampola batuleete nga bwomanyi asabye kutuzzi ate mu bintu bino bannaye bikuleeta kaweko wa Munyerere embeera y'obwava ekuleeta kaweko wa Munyerere olunaku olutandika okkakkanye tebiggwayo ebituzunza mbulamu omaliriza teerayo ku mazzi naabeko tera empuumulemukko n'omuntu nno ng'anaafa olunaku lw'anaafa atandika bw'atyo kiki ebya Medi byeyakomyewo kati kirabika atandise obbatawaanya Medi alabika atandise okusombasomba kuba mwannyina yaze n'amubuulira mwannyina gy'afumba bambi si mirembe ate ne wano okwawukana ne bano byali bizibu kati kyova olaba nti ate ekikutte ku w'oluganda tekikwerabiza jambiya mmanju oba nayo kumpi awo k'osaba amazzi ng'ejjambiya ogirina omukyala yagezezzaako ebintu by'okusasula Medi naye ng'era awulira tannaba kuweera yandagadde okusasula Medi ono obugagga n'eggulu byonna kasita omukyala omukola ekyo obeera omuti obudde obeera obugagga bwe obulinyemu ne future yonna buli lwabeera awo najjukira ebyaliwo ne batuzaayo emyaka 2 emabega lwali olwo omwami abuuza Medi gy'alaze takola gyawaka n'enkuta zaasa yawoza kimu agenda kudda yasenku nga bwe twalengedde mu katundu ak'okubiri nga batujjukiza naye omusajja oyo akolako mulimu kyewaka wano okujjako okulya ate bw'atagisanga n'ayomba muganda wo naawe omumanyi obunafu bwe oli munafu tayagala bwagazi kukola omubiri gwayina naye ebyemirimu tabyagalira ddala kugikola takola mirimu naye nga bw'omanyi omuntu nga wafumbira omusajja nga mutuufu mu buli kintu obeera wamanyiira akaweweevu naye osanga engolo y'omusajja nga Medi byali bwe biti tuli myaka 2 biki ebyaliwo emabegako munnange twalinda Medi tufumbye soli naye awamu weepisi ewamu waasiridde kasooli gwe baafumbye wakwemulugunyisa nnyinimu naye ng'enaggwawo ku sipiidi ya yiriyiri oba obugi bwaki bwoteekeyo bwamula eka naawe tukaaba buugi wano abatalidde balya gwe wali okiwuliddewa nyanguwa go nti olakeera kuzunga ate omuwe omuterekera bwaki ffe tutereke nga ye akeera kukola bibye n'okulya talya yanguwa gwe mpa obuugi bwange mbwenywere era ajja kudda ayatike atwatikire ng'ayagala buugi nti ageza n'abubanja oŋŋamba leka nywe nzikute kuba nakoze saagala Medi amala akomawo oyo mikono giraba akafuba okalabye kamulinga ttaali amutunuulira kale naawe gyebale taata nawe ntunula sirikiriya ate ayagala okulya kati n'atakunyega takumma kirowooza bakubuuzaako ye n'agenda ebyokulya bibanye luvannyuma bw'ogamba okola egyawaka gy'agenda alwayo nnyo ate n'amakinga essuwa nti okudda bwagimaze dda ate n'apima obudde bw'okulya n'agenda akebere naye ku luno babadde bamumanyiiza obugi bwange obugi buweddewo ye naawe beera ng'omuntu omukulu bw'onookera nga bukezi kumakya kuzu tayagala kukola ojja olye tayagala kukola omuntu akugamba te muyambako okwasa enku n'enku ne zikulema okwasa kati bwe nakugamba nti nno sikoze n'okulya siirye
Why? Samugame. Wano kutandika Samugame nti ngenda kwasa enkunagaana. Ogwe kyetagisa kulemerako kati genda okuba ebirango ku radio nti sikoze. Amangatu. Omuntu ng'omukoye wako omugambanga. Ekyo kinangiza. Ngo ngamba nti nkukoye wuwo. Gwe ngongoba. Kyonga kiggwa. Bamugamba akulenga bojoti. Nayo olowooza ng'omwana omuto. Gwogamba okulowooza ng'omwana omuto wampadde mukyalawo n'enkola bikyamu yakugambyeko nti sisobola ndi mwana muto kuki. Kati sijja yomba nammwe. Sijja kuyomba nabalangira. Nkukoye wuwo okusinga okumulangira. Yasibyemu ate bambi yali musajja wa ntondo ng'akyakola akimanyi ku kyentondo. Omutunuulira. N'oyombera obujo bubeere nga bulimu amata. Olwo bw'oligula obujo bulimu amata bw'oligula enkoko wano. Nga tokoze. Temujja tukinako nammwe buugi bwenkanawa bw'olangira banno. Mbukulekera. Notula gwe ate kakazi ko gwa kalina omuto kalinga ogw'ensene. N'agenda avuma ono. Bino byaliwo myaka 2 egiyiseewo. Toddamu kuvuma mukyala wange bituufu. Ogwo omutwenze namuwasanga umanyi. Tomuntamya. Munvumira omukazi nnyini. Ate abantu nga yasiima omuntu wegwegeza omuvume. Ziramu ne mulaba wano. Ajja awuba embaligambo akomawo. Ajja kundaba ajja kutegeera. Ajja kumanya nti COVID gyali eratta. Nyongera obusigadde mu nkoko terese picha y'ebisigadde obindekere. Juza ekikopo. Kati twamanya media agobeddwe waka. Nyinimu nadda ku birala. Munnange ng'akola bintu bye bulijjo kwambala kokko olw'eggulo obudde nga bugenzegenzaawo. Amala akyusa ku ngoye nga mazo naaba. Firimu egenda maaso. Ebbanja ly'omusambwa. Kale tugenda maaso. Era bw'atyo omwami ng'ennaku endala yamanya kiwedde. Si kaŋŋanda oyo kamugobe. Tulabe ate bwe siibeerewo. Ndaba ye yannoonya. Eno wange kumbe tagenze tasemba nakyo. Medi yali tagenze. Yali kumpi wano. Akazi kalina olugezigezi ng'aki wano. Omuntu bw'abeere wamwe alina kusiibanga njala ne mumulangira nga bw'atakola mirimu nga bojjoti okulya nako kumulabyeko neekuluntaza mu kulya. N'aganyeko okulya nga mumpise. N'asooka abazannyinimu mudwa muganda bwe ng'agenze avudde naye kirabika bwe luba Luganda. Ndabanga abazadde b'abaana bano abazadde b'abaana bano abakolamu ensobi kuba bw'olaba entunula ya Medi n'eya nnyinimu olaba ng'enjawulo nnene. Abundedde akabuto yenna emikono giri awo giringa egiriko omanyi okubanga omuntu entumbwe zimulinga enkokola. Yenna yasibaasiba bujja kupaakupa obunyama. Teyeeko kiki tebaggobye wano. Nze bagambyeko njagala obeera wano nze nkime byange ngende. Mbw alina bye yeerabidde. Tatubba. Najja akebera ebibye. Bye yeerabidde nga bw'ogyo teyajja n'ebintu bingi ewaka wano. Munnange kuwola lwennyini nnyinimu yali amaze okuva ewaka. Akwata ekkuba agende embibye. Muganda we agamba amutadde. Wabula aba agenda okwekwatakwata. Akasimu nakeerabidde we nakateeredde ku kanzireyo nkima akasimu kano omanyi buli kimu kyanguwa ng'olina essimu kuba oyinza oyitwako neddiirwa awo bakuyitirawo ku kyalo Simettoyi. Anoonya bifaananyi bye. Medi kika kya musajja nga gwe bayita bayanga maani ebbujja eritaagala kukola. Ebbujja eryasiba obunyama. Ebbujja eribanja. Okimanyi nti mulamu nkutamira bulungi. Okimanyi nti mulamu enkutama gy'okutama yokka nze yentendese nzekka. Mulamu oli muntu mukulu. Kino ekintu tukimale kiggwe. Waawanyabo! Nze mukusimba evivi gye ndi. N'embitabo bampandiikako nti gye ndi kankusimba evivi gwe olimanya ky'olimpa. Yasimba muka munne vivi. Ebisigadde awo. Nga bw'ojja mumazeewo. Kati nga mmaze okwesasuza. Kamukole kyalinyumya. Awo sijja lwawo. Medi waabwe nvuddewo. Medi yeetegula. Medi yeetegudde. Agenda okulengera Medi wuli ayingira olusuku n'atandika ekyasa. Agenze. Bannaayi. Medi oba oli aki simanyi. Yamulengera dduka
teyakitwala ng'ekikulu kati agenda okuddeko omukyala tamulaba niyeebuuza omukyala gy'alaze firimu egenda mu maaso obudde bwali bwakumakya mukazi wattu takyawera omulama gw'obufumbo bagukuttemu omulamwa gw'obufumbo mama Medi ambaze empapula iki kiziriwa gwe tobitegeera bizibu byakunnyonnyola kikyakubyeko ekitabo kyo nedde ekalaamu akize eki ayi jajjange covid Medi wonkutaawo kale Medi mama wulira obusungu njulo gwawo nkutte ekinfuna engeri y'ekitittirire oba ekigogo Medi nkusasula ekiddala mbwa ggwe omwana oweeka mwana wa nnyabo kofuuka omwana w'ejjambiya Medi bamukwatira ejjambiya mbusungu obungi firimu yino banoonya Medi asooka abitebye oyinza otya okudda ku mukazi wange Medi nga bw'omanyi yasoma ekitabo eky'Abaganda bagamba eriddeko tekutula Medi n'amanya nti kateyo gyavudde bifu kayiye ebipya ninga awulira ebigere bijja bigulumba Medi waliwo ajjamuyita Medi yagwa kava Medi kenkukwatako mpozi senguka ejjambiya gyenkutte eriko erinnya lyo Medi ejjambiya gyenkutte eriko erinnya lyo Medi ejjambiya eno togindekera njagalako mutwe bisigadde mbireke bisigaze ani nze Medi waabwe kenkulengedde okkiridde bwe nyambuka siba mubi Medi obulamu bwe bujjudde ebikolobero kaakati Medi twamulabirangawo ng'ogyeko obubbi alina olugono mu kiwato firimu egenda maaso ebyo bye byaliwo kale yayolesa emize emibi omulama gw'obufumbo Medi yagutaagulataagula bannange sirerabira Medi oyo omukazi tayinza kwerabira kale nga tugenze maaso ne tulengera ate mwannyina wa Medi ng'ali mu lusuku mpola n'olusolobyo munnange woo bannange ebintu by'ennaku zino bizibu oba kika kyonna kyali kifunze naawe naye ate bw'olaba ennyumba ambi mwannyina wa Medi simulabamu nnyo buzibu mwannyina wa Medi simulabamu nnyo buzibu ewalaba bannange ebintu by'ennaku zino kale batugamba kyoyagala tekijja gy'oli nabuzaana akwata banyolo osanga empisa ono yandibadde aba nayo embi eya mwannyina naye empisa embi eno ate teyagirina empisa embi emize emibi emivundu gyonna buli kisika kikyawa empisa yasibira ku Medi wano we twakomye mu paati ey'okubiri Medi fene yali ankota ng'oyagala obuzibu naye mugambe ntemerako bansokolera omuwula bamusanga kakota ka fene bamugamba mbu mu lusuku waliyo piki gipakinzeewo eryawo okakasa ogirabye tommekesa ensigo ku makya gano leka kugamba piki ng'ate nali naakajja ne piki yange wano gye nali naakagula ne baginsuubulako bagijja na mu nju atambula amagamaga si kubanga katego waliwo eyakateze kyovala ne bayibuli ekyogera nti obumpi buyamba yeekwese Medi ono obumpi teyabufunamu sikulimba Medi empisa embi z'alina talina kirungi kimuliko kyandibadde bumpi naye ate era nabwo bayibuli nga bwekyogera nti buyamba yeekwese tabufunyeemu katulawo babunaamuyamba kuba ate kati bwandiyambe yeekwese nga teweekwese mandwa nga teweekwese bbanja eno piki yennyini kabisa nga tuvudde mu lwali lw'abapangisa eno piki kabisa etteeka lya piki nga bakagifuna sooka okinyenyeemu olabe oba etambula n'ekirala siteepu eddako kebera ku mafuta oba mwegali
nga piki yennyini gye yali yabbye eri mu lusuku era bw'atuuka kugiyiriba afune ate wayinza okutandikira obulamu. Kino nga kyali kibbe kyali gikwate talazza wookwata watalagama bakazi muwonona nnyo ebintu gwereka ekintu olabe nti nsobola okuba nti njitwala sindikako busindisi naye tokwata awali ekyuma bajja kutalagga kwata ku lukoba wokka okitegeera. Kale tugenda maaso nateera bintu byali biganye kuno kuwadaawada kwennyini epiki ne tugireeta mu lujja twabadde mu kyokubiri awo wano we twabadde kati twongera bwongezi tukwongerayo okulaba kiki ekyaddiridde. Tugenda maaso nate olina ekidinga bulijjo kulaba firimu eyawana evuddemu emuke ogiwulira baba ogiwulira eyo omukka ogiwulira omusinde gwe kumbe media firimu yino kale Medi yakolera Medi yesombolera kalimu obuuka kati obumpi muyambiddewa ebino byembagamba bulijjo. Kale tunulira firimu muvi tunulira baba firimu yino vuddemu emukanyalo yino nenesanzeyo mufene musayireka taata mwogere wakule tukulaba Kasego nzitira kimazima gennyini nga sinze yatanze kabali abalala nga babaleka Medi kuwemeka bangi bosenzize embabala babazina sigala kubala kati kikinyo kyoyagala nkikole Kasegu ndeka Kasegu okwegayirira okungi omutwe gwange agutwala wakasegu abadde agamba nsonyi ekumba akomawo bino yali aloota neerozeemu ebyaluli kiki leero ng'oyanguwa okwebaka si mirembe obuntu bungira mu matu oba bikuluma n'okuba endulu biringa ebiriko basiponsa. Kale maama omuntu kabulwa okwebaka kabulwa otulo ne gyenzirukira bansanzeeyo katonda wange banange omulaku alabye akomubike kazikiza omuliro era byennabba era byebitandise okuzza omuzigo obubi bannange Medi waabwe alabye n'ensi eno linnya lirya kateri teryandibadde nalirye batera okubeera abantu balamu naye obuliri yabuyingira bukyali ng'amanya aneebakaabakako waafayo otulo naye wa byagaana kati okwebaka ne kulabika nti kwo poteya teri kwebaka naye ate era Medi ayina abamutendera mu kyebikkwa nga muka muganda we Medi afuuse ensonga abalabi batteke munyambe mulabe firimu gye bayita No Surrender bambi munyambe buyambi omukyalo nalina kye yakoze emisana mbu yabadde akyaddeyo okyalayo bulijjo wadde okimyeyo wangi maama kiki kyoyagala okwekola naye bannange gwe wano waŋŋamba nti wali ku kyaki omusumba n'akugamba mbu baali bamusabira obubi wanti kola bulungi abakoze obubi bulungi kinze nno era bonna bubi buli lwenzijukira Medi oyo nga nsimba amaviivi gwe n'okusinzira kwe yasinziranga ng'alumbisa kibuli ng'akusinga wali weebonereza Katonda yasala omusango era yabonereza mulimu ebimu byotayinza kuleka nze gwolaba tomanyisi tekyatuuka ku ggwe bakukwatemu owulire bwe kiruma bireke nze mmanyi kye nayitamu ndeka oyo mwana wa muganda we nze neewunya oyo simanyi mwana wa maama wammwe oyo alinga atali nawe wammwe
Mvubuka alinga mbutufu enako aba tomanyina kye yankola alinga kugulu kwa mbizi. Omuvubuka mbutufu kimanyi nti bo polisi bwemanya nti osa omuntu tosobola kumanya bya okutta omuntu kibi. Ye obulumi bwawulira bwe buli obwamutuukako bulinga obwattuse. Ate ye ekiriwo kira omuntu ng'anyiize tafa ku biki biyinza kuddako ng'abadde ajjukira biri tabijjukira biyinza tafa ku biyinza kuddako byonna wabula ajjukira biri bulumi buli bw'alaba bwokka bw'alina okuba nti ayozaawo singa aba amukoze kyamukola n'amugamba nze sikukyawanga mukyala guma eyo bibaawo kuba ne Medi yennyini ng'oggyeko Medi era waliwo abalala be nakusanga wasookerako kaakati nno abo bo nga tobatenda Medi ne kalya tekakyagenda bannange emmere yiyo mmere tegenda esigaddeyo bumonde bubiri emulemye yonna emulemye eremye ne bwatuse kulekawo bumonde bubiri tugenda maaso ne firimu evuddemu emukke nga bulijjo olina ekiddi nga bulijjo tugenda maaso ne firimu bannange nagambye gwasuubula firimu ate mwattu naawe ayagala ozizannya togende kwebaka igwe waali okwebaka agenda akukyayira ddala njagala okugamba wabula bino nga bigenze mu maaso nga bw'omanyi yasalawo ate atuuze mwannyina kuba osanga yekka ayinza okuba sayidi ye bonna nga baganye oluganda lusigala luganda enda bino byetaaga kunyumya kwa birabika bikimye bulamu kizibu agamba alina ekizibu akubaleetera buzibu alina ekizibu bwe nagenda gye nagenda tugenda maaso afunayo abavubuka yakwatagana n'ebikoosi mize kyekimulemye okwogera netuyiga emize egy'enjawulo olanga nze naawe gwemumanyi nga bw'omanyi ebyange nze saamanya nti gyali mize nategeera luvannyuma nga gimaze kuba nti gifuuka emize saamanya kuba wandibadde oŋŋamba nti lwaki saagireka nga ntegedde nti mize naye mu bintu byonna bye twakola bingi bye baakola eyo gye baali tulina omusajja n'ebikoosi eyajja ng'atunda ettaka bwattu ntukwata ekkubo kana aluzala yeno wabuwaani yabafuukidde ekizibu era akyali mulamu kale nawe gyeba yali muvubuka ku kyalo gwe bayitanga Kaseegu tagamuko kata naddiiro kati gwe Kaseegu nga ddiru Kaseegu yajja ne ddiiru ku ndabika ye yenna alinga omusununu talabika ddiiru n'akamu kati bino bye tulaba era munaffe anyumya yayitayo omu ku kikoosi munaffe kye yalimu be yasiibanga nabo nazze ebbali gwe yalinga gwe yeesiga alinga yeesigikamu kuwuno ali muganyoosa gawulire baaba sitepu kigwe naawe kijonyi kiki naawe ataka kentunda otunda baana bo otunda kataka gw'olina ki ky'oyinza otunda ggwe kugambye nze nina akataka kentunda kali fuuti 5 kikumi kali muzeeyi yakampa kali eyo ewa muzeeyi yali muvubuka mukakkamu nnyo Kaseegu ye wa muzeeyi naye wano kukuba wano embeera bw'egaana yasalawo abuulireko banne tunda sente muno njagala okadde bino byali mu paati eyasooka bye tulaba kati bino ate Medi byanyumya tosalawo kataka kali ku kkubo naawe bajja kumpa ssente tugenda maaso ne firimu obubiri bwaffe 10 eriryo ezo naawe ssente nnyingi njabba waka mu kitundu gwakola naye ddiiru alina ekiro kyalimu lwakola ddiiru beramu naawe ali mu kkuba kale wala 10 efe 2 miliyoni 2 ozituwa gwetema ekyabiri omuguzi tulaba ate genda kusalako naye teweerabira yabakaabira nga bw'alina ettaka lyatunda bavubuka bali awo nga tebalina nnyo mirimu bali awo basiba ku byalo bakuba enjaye kati ate ye yali tayali muntu wa kunyooka n'ayagala abeeko byatunda atandika obulamu
naye nga bw'omanyi babeeranga yala ebiseera ebisinga era nga bw'ojja okwogera naye ebbali aba ayagala omusigeemu ky'omusigamu tayinza kulekera nga ogalimira wanutadde bbi agwe tofaayo sente ojja kufuna kasita oleeta omuguzi naye teweerabira tugenda maaso ne firimu tugenda maaso ne firimu Kaseegu gye tulaba munyambe mu byonna mulabe gye bayita no surrender Uganda ni Donnie Yen yazze kulema Kaseegu okimanyi ti nokali omanyi kalina ng'egye kawuzuumamu kafala olaba yungwe awedde emirimu kayungwe oyo gweyita yungwe Kaseegu yalaze n'eddiiru ayina ettaka lyatunda bino bye byaliwo mu biseera ebyo tatawe yali muwadde bino ettaka bye tulaba twalira mu pate yasooka ate meddi byanyumya byanyumiza mwannyina yebaddiiro omuguzi mulina omuguzi mulina ate agulyawo kaasi okimanyi kyawo akukuba ayagala sente mmeka kagambe kagala miliyoni 10 kasimane tabayo mumpeke 12 katuwako miliyoni mmeka miliyoni 2 ebyo byawedde okakasa nze nkugambye omuguzi mulina agula kaasi tetwagala bya banka sebooza omuntu gwendeeta ebintu ebirimu okusayininga ebyokugenda simanyi kukubuuza luzungu bakubuuza ebigambo mu luzungu amaaso gakumyuke ffe twagala za mpeke agenda zikusaaji si byagenda kati nga bw'omulaba oyo sente alina mugaso ki nazo naina abaana bana ate oti abaana bevu ebitukwatako na bugayi yazaalazaala nga bw'ojja ffe tetulina baffe kati kino bakiraba nti Kaseegu engeri gyali yungwe nga beetaga bamuyungulire akasente ako ak'ettaka bamale oddigula atutemera ekyaffe ate naye tumutemeremu munnange ku kyala abalina ku bifo ebibambaavu si be bakolanga emmeeza ku olwo mu ndagaano ani abaddewo mugagga wuuno muvubuka muto kasente kaabadde akakoze kale nga ayagala kuba nti ate naye akyusa obulamu butereevu tugenda maaso nateera omuvubuka yajja akyusa obulamu tulabe nga obulamu tubukyusa muvubuka muto muvubuka emyaka egyo sebe okuba nti oguze katakataata ekyo kyoyisa emikono mu maaso naye ate nze sigiyisa mu maaso mikisa gyange giri walala mikono mba ngiyisa walala ab'ebifo ebibambaavu bye bakolanga emmeeza mwe tutekalabika sente kuna kali awo kakawogo naye nga kakolamu nina agenda okunyambakaawo mugagga tayogera bingi adda wali mwe ne mukola sente ne zirwana tugenda maaso nateera nagambe tulaba ekitundu ekyokusatu nateera ekya Kaseegu nateera firimu gye bayita no retreat atuwako sente zonna no surrender zetwatumanyi nti yafulumye gabanako munnange yalaba ayogera abindabinda fe twali tumanyi twe tumukubako kye tumukubyeko tajali kubeki naye kati yatufuukira kye baawalula kye twakola amubuulira olukobe lwali baafuna ejjambiya ebbali Kaseegu gye yali akozesa gye baasanga mu lujja lwe nga bamaze okutegeera nti afunye essene ng'ate amaze n'obbasasula ekirungi ekiriwo nti ennyumba ye we yali nga ne bookuba enduulu emiranga egyasemba okuwulirwa Kaseegu tegyamuleka waggulu banne bennyini baamutema lwa ttaka kyokka ate Kaseegu yalina mwannyina yabalaba kati ate yali akutte ejjambiya omusaale mu kino ffe tugere tukweko omulambo tuleme kutuulira awo tubeeko kye tukola
Mwannyina wa Kaseegu baamutwala entyaji. Emiranga bannange, ettaka lifuuse ettaka. Gwe Yamanza yamusirisizaawo n'asooka amusogga ejjambiya. Eyali asinga okuba ow'omutawana mu kakoosi kano yali ono. Musajja mwamutta? Leka kutuyisa mu maaso twatta ne mwannyina naye mugatteko. Kadimedi wava kuno eno n'ogenda eyo ate noyongera kubeera mubi bw'otyo. Gw'osuubira okuba nti yaterera kumbe gye yagenda yayongera kufuukuuka. N'ogenda n'okola ogw'obutemu. Tewakoma kusobya kwa muganda okogwe kweyongereko ate emirala. Olikyuka ddi? Kankubuuza siba ebyo bino ebirooto byempulira owawamuka buli ddakiika. Yemiranga gyakuba. Mpulira wooza simanya enswere nnyingidde mu nnyindo biki omusajja omukulu byebyo. Oli mwannyinaze naye saagala baleetera buzibu. Gwasalawa asazeewo akaabiro oyo. Twewalenganya abavubuka okukola ebintu nga tebikyasobola kuddizibwa mabega. Yangambye agenda kubatta. Ffe twaliko nga mumutta. Ani? Ffe? Twala eri. Birimu kati ng'atutta. Ebyo byammwe. Ate kuwuza n'abatta atya olowooza basooka yabatta atya bonna yabamalawo dda. Ddemu okufa ogenda tambulanze ove wange. Ebireese ebyo oli mwannyina nze nyamba bambi. Ng'atutta atya nga noonya ekibanja ewalala nga tetwabirimu ate ffe atutte. Sigenda biyingira. Ntayi. Genda. Oti. Kale mwannyina onvuddemu nti ate nakuyingira ddi. Ngenda si kyekizibu. Siganye genda naye ne wempiseeko wennyini naawo temuwona. Guli omuzimu mukambe bwe gutegeera abanyambyeko nammwe muyinza obutawona. Mpitire Kaddu ne mukyala we. Kati nyamba ate nsooke nenenyeze bali. Kaziwe naye nga gwe ku bikolobero bye wakola mukazi olowooza. Kaddu nakutula mu maaso. Ate muganda wa Medi. Muganda mukazi we jjo wane nakutula mu maaso. Nze kyo sikisuubira. Tugera maaso nate. Nyamba. Ne firimu. Abamuyamba yayenunayo dda. Mwetondera. Twewale nnyo abavubuka okukola ebintu ebitasobola kukyusika. Nze ngenda mugamba. Bwe kuba kuzza misango. Mukazi oyo anasituka n'ajja wano ku kyowamukola. Tuzzeeko egisoboka. Emisango tuzzeeko egisoboka. Omuvubuka ddi lw'osaanye omanye nti kati kankome wano. Ddi lw'osaanye omanye nti kati kankyuse ku bulamu. Ddi lw'osaanye okwekuba mu kifuba. Babagambako kuba mu bifuba abalala beekuba mu bitundu birala. Naaba nga takyusizza ku mpisa. Kumanya mulama kye bamugambe nti weekube mu kifuba nga kye baba bategeeza nti weddeko. Bambi embeera bwetyo bweri. Ono yalaba nga mwannyina gyo gyamuwunyidde nga muludde ebweru nti erambadde bakisimbye ne kiroka. ati Medi yagwako ebizibu. Medi taggwako misango. Ayina ebizibu bye yeetagwa bizibu. Abavubuka bw'otuuka n'oyita mbuvubuka n'okuula n'okakati nfuuse omusajja. Abambi simanyi ng'ombe Kaddu ne mukyala we bajja beetondere. Oluusi weebaza Katonda. yeetondere Kaddu ne mukyala we ebintu bye yabakola nga binene. Omwami ono abimanyiiko. Kaddu ne mukyala we bayinza kumutunuulira batya. Tugera maaso nate. Naye kale okuba nga kwe kusaba kwe kila kuno kyogenda oba muyite. Katulabe gye biraga. Togaana tutenguwa kubanga oli mwana we wammwe wa kika. Kola kyakugambye naye nga ekintu kino kirimu evvuunya ddene. Emisango gya Kaddu gijjudde amavuunya. Oluusi naye byakunyumiza oluusi ne baba ayogedde ayinza obutogera mazima. Naye osanga engeri gy'alimu ennyoko. Katusube nti wenna abigambye biweddeyo. Kiratwebake. Kumbe bannange. Kale Jambiya ku makya yakeera bukezi mwasubu. Ku makya. Ebbanja. Terinnasasulwa. Ebbanja terinnasasulwa. Kaddu akedde ku bibye. Yowani Okuyita omwagalwa nga tamulaba. Ate bannaayi katulabe
okuyita omwagalwa nga tamulaba. N'asalawo amunoonyeeko. Ono atera kwebaka nga bukedde naye ekiro otulo ne bwatuteega ku 11 biri ebirooto biba byakedde ku makya kati oluusi emisana lwe yeebakamu. Ebizibu yabinnyonnyodde mwannyina ne mwannyina alaba mulabe bambi tewali kyakola kubanga ayinza obutamugoba omusaayi gusigala musaayi. Yalemu engeri gy'anaamugobamu kati ate omuko ye n'asigala kulaba birabe na kuwulira bigenda mu maaso naye nga banaffe tulemenga nnyo abavubuka okufuukira ab'enganda zaffe ebizibu. Olebe be tukola ovanga ku muntu akeere yandibadde okuba nti akola byakola ku makyakeere kunaaba mu maaso amaaso gamuli eri waggulu abeera amagamaga tateredde buli kadde abanga ava okubba ku ssaawa eyo taba na mirembe ebintu byakola oluusi bimumalako emirembe waliwo akutte ejjambiya oba yeeri oba yeemuyeeyo. Munnange omukyala ewaka takyayagala kuba na mubuliri kiri awo kubanga ennaku zo tateredde kati ebiseera bisinga ebirowoozo bye n'abimalira ku byalina okukola era akeera mu nnimiro. Kyekikuleese mu nnimiro ng'okimanyira lwa lukiiko. Olunaku lwaleero lubadde lwakutuula mbigambo. Yambi asala kutunula ku muganda oyo. Muganda wo nze yantama mugenda byogerako naye ate nze yabinkola. Ebikyamu ebimpisa embize yandaga. Olaba nze muganda we namusonyiwa. Anti gwe oli muganda we naye ate nze ndi mukazi wo. Weesigwe gwe yayokya. Bali kwokya oli kuba enduulu. Ebbanga ddene. Ng'ani akyuka? Oyo muganda wa Medi gwe mmanyi. Ng'asobola okukyuka oyo. Ku ngeri gye yasinziirangamu tolaba bw'akyuka. Kale kikole ku lwange. Tolaba bw'ayinza kusinziira kukyuka. Bigamba kuba buli ddiini gy'ogenda esomesa ku kusonyiwa. Omusonyiwe ebikadde tubiviireko gy'owano. Kale naye nkikola ku lulwo. Weebale nnyo. Yali ayitiddwa bagende batule ebigambo babyogereko oli ng'amaliridde okwetonda. Olukiiko lubadde lwa kusonyiwagana. Ate abadde omukyala aluzize nga yabadde abyebalame kwe kukeera muki mu nnimiro naye ate omwami nga bw'omanyi ng'obadde ofumbiddwa omuntu omutuufu bambi buli kyokola kikwanguyira naye ku makya ono ejjambiya oba agijjeewa gyakedde nayo okukaalakaala nayo oba ejjambiya yaffe eri ejjambiya y'emwera yandibanga yezze mu lusuku eno naye kale katulabe gye biraga tugenda mu maaso ne firimu tuli ku paati ey'okusatu nate kwe kujja ono ye muko eyawasa mwannyina wa kaddu ajja mu lusuku abiku byalabaalabayo ebiyinza omuyamba mpola mpola nga bw'omanyi embeera ey'ekyalo yakweyuna lusuku buli kadde ng'asimba wali jjambiya gye yasanze mu lujja teyabuuzizza yaani mu kukola emirimu ennyakooyeekooye kwegamba wayi wakyamina kojowa ejjambiya gye yaleese okutemesa okuyunja emmere eyo yagitegedde gyeva firimu yiino bannange amajjankunene kale bannange katulabe ejjambiya nesokka neeyingira omupaapaale ejjambiya yesoza omupaapaale era bwebogera booti kumbe alizaati zangolo ani amanyira ku makya gano bastade ani gwosabika engolo etaliiko lisiiti ani ankubye engolo kafungula tegamba akwata bukwasa ate gambukisa omusajja omulamba weewegere weewe omupaapaali gwamira omuntu kaakati ebisingako awo bijulidde ekiribatizzeeko mukirinde mbadde ekidinga bulijjo YouTube channel mugendeeyo Yunus Igwe abaagala ozanya firimu mumweyunire mumunoonyeeko nga bulijjo kavuddemu emuke era gye kadda Level 5 Majestic Plaza edduuka namba 8 bwana n'ekidinga bulijjo mweraba